kati agoba galina okujja mu budde ng'ogabaze kasita okuba guyamu waawo bw'otakuba guyamu akazinga ako akasinza okukumibwa ku bases ez'amagye ga America kwe kuli zikawundo bw'otakakuba ne bajja ne bakukwasa sumagiza n'obaleka ne basitula ennyonyi oba mugenze mu lutalo lulala okubasanyalaza babitye n'obitya baddemu batuule bali groupinge balabe bagenda okukolera China oba bayingira in a full scale world war oba nuclear war olina sooka kuba guyamu awo America kiyinza oggiwaamu hesitation ya nnaku nga 5 ng'eri mu kubala oba wiiki ng'eri mu kubala bakubye besi yaffe kati awo gwa akazinga oba wakawambye dda kati oba wakawambye dda nga establishinze ne platforms ezibalinda wokawamba ekitegeeza tokkiriza muntu kusala genda ku mainland frontline ogiteka awo wennyini ku Taiwan buli ajja buli asala ne mumukubira mu nnyanja obutasitula nnyonyi zaabwe kuba baagala bajje basitule bayingire mu ttaka lyamwe balina kuyita mu Europe ate bava mu Europe balina kuyita mu airspace ya Russia kati ate Russia tesobola kkirizamu nnyonyi zaabwe ez'amagye zi S-400 ziba zijja ziwanula tebaba tebalina yitayo kati ate balina kwetoloola bakozese India side eyo strategically naye bw'otakuba guyamu kaba kaweddemu. Pentagon erina zi B2 stealth bomba Kawundo, Northrop Grumman ne zi bomba zi B52 mu bitundu ebya guyamu era nga zino China terina kwerabira zibadde nga zikola ne mission ezaliko license emabega era nga tulaba n'omwezi mulambe emabega China bakwita kukungana yayomba neyemulugunya kubanga ennyonyi zino zaali zigezezaako okuyingira mu airspace yaabwe American aircraft season nga zijjira wansi wakyekweka nga eziringa ez'abasiviliani kati ekyo China ina okukimanya nti akakodi ako kakola basobola oziretanga ez'abasiviliani nga totegedde ogenda okwekanga nga bayingidde kati ako bayinza okukakozesa ako nako tokeerabira etegeeza oba ogenda langirira no flying zone mu bitundu byonna n'ebya South China Sea oba nnyonyi y'abasaabaze oba kibuli eyitamu kuba ekyo kye bayita suppression of foreign interference suppression of foreign interference olina kuba buli kigira kyonna naye wetutunulira China ekyo ino kyegenenya era sanabusad statement era statement endala China Air Force yaabwe erina kusoka era ino dealinga ne fighter jets z'aba Taiwan ewamu ne air defenses mu nkola eyo kuba togenda kuba bonga tebakuba nabo balina okuba nga naawe okuba Taiwan wetwogerera erinako ka tekinologi k'ebyokulwanisa akalimu modern America obumu bwe bawaddeko era singa China ebalumba basobola okulwanirirako ne beekwatirirako we watyo kati China pulani yayo gyeraga erina kuba extensive ng'eraga asajja ano mugenda ba neutralizinga mutya Taiwan erina early warning system eyereeta opposite effect eba warningirawo nti abasajja bajja nesoma kuladda ne balaga nti ennyonyi z'amagye maato gajja kati nabo kibawo okwetegeka ne bakulinda kati early warning system ezimu miso eba ejja zikuba ezidestroying ezimu ziyinza obutatuuka kati olina okuba nga strategically oli well aligned kati katulabe enkola eyo oba enaasoboka okubaawo weebererawo ddala bweti kugamye China kyebalina okukola kuba America ebega you can't take over ebadde yitawo kuba singa bakatwala butwazi America neetajja ng'ebadde eraga nti eri mu solidarity eya Taiwan America neetajja buli alayi wa America ajja kumanya bano tebeesigika era nga babadde batandise okubalaba kati bonna abali mu NATO batandika okulaba nga just America base zaayo ziriwo ku lwayo si ku lwabwe kati ebegenda kufiirwa emikwano mingi n'abalala by all means ekitegeeza ebe ina okujja okusekiwalinga ekitiibwa kyayo of which kiba kigenda gisuula mu jijja kubwa super power nakyo kuba babagenda mukuba mugatti bali ba NATO allies bayina abamu mu budget eya NATO tebateekamu na sente bateekamu 3%
3% okitegeera kati awo oba owadde platform endala oba ogenze kufuna buzibu bwa North Korea oboge kuba kati yo North Korea uchebe ino kola bese zino kuyamba mangwe za America zili wali nga okubye guyam bana abali mu South Korea ate bayina bimala kati ate yo North Korea kastera banga bawanzi bastudde miso batandise okukasuka kubanga North Korea gata ne China ensalo salo mwino zikasuka zigendewa mu China nga ziba mu South Korea kati yo North Korea begenda zinterceptinga ate kati ekukubire Korea bubi nnyo South Korea kubebe manyi mulumba miso zinaita mu ya space yawe kati yebe weroza mulumba yo kati North Korea begenda kasuka ate ina nuclear oli Kim Jong Un mulalu abagenda kuba ne base za mwezo mu South Korea esegeza baba bagenda bajja nkugambye mbera eri awunzibu yetaga bajeno ba mitwe okubala bajeno ba mitwe si bano batimba gadala gata ina mugaso baina kuba bali abe mitwe ababala nkola bwetyo otherwise it is a very very terrible and horrible scenario singe sobolo kubanga ebaawo onsebe genze mu lutalo lw'amaanyi ate olutalo lulwanibwa sente zitwala obudde kati ensi woba tolina sente you can't fight these battles amagye abantu mu lutalo nga mulwana jukira amagye gafa era mweyongera okulikurutinga galwanibwa sente olutalo lulwanibwa sente ngogaseka amagezi gegasinga kuba amagezi gegaleta weapons n'ebirala kati nowetaaga sente then numbers nezijja nazo oluvanyuma kati America ogenda kurikurutinga abasirikale bameka abantu bameka ogenda oteka ogenda kola ngebya Vietnam ofosinge buli muvubuko yingira stoko z'abalala mu Europe nkadde tebachayina bavubuka ani abagenda okubalwanirako ba allies bo kuba tebachayina bavubuka bali yawo stoko nkadde myaka 45 plus okudda wagulu ogenda kola otya bagenda kubajja mu Africa baba yingize kungaluli mu waludiwo baba jengwe kubanga bayinanga colonize eno ne batwala ne tulwana ogenda bajjawa nga n'abantu bo amajje tebajja gayingiramu you are not going to recruit them tebajja gayingiramu ate jukira to recruit you need to train them training zimu zobadde ba trainingiramu oba trainingira overseas kati je nayo wali in battle you have to train them home mwe muli ababi wakanya mwe mukolaki kati China ina obuwumbi akawumbi kamuno kadebina bachali baba na banji bebasobola okulikurutinga amangu recruit them kubanga neziri milioni 29 okuzirwanisa okuzekizostinga kiba kizibu baba bagase amajego nagali mu NATO bagasinga obungi kati necho nacho kizibu kiryawo kati kino to cut short the battle oturusala amangu obuta spending ebyo byonna okola ki ekuba China sente zirina kumayanja kweri ina amaato mangi agaba subuzi merchant ships nagaba vubi mangi agogo nabasobola gawangako weapons amajje gagediza ne ba transporting amajje ne bakola kikati ago you have to battle with them on the seas companies obe bazirina esegeza to damufuna product egenda wuwo companies ona bazitutte product obato kyafuna zigenda wuwo baba zona bazikatinzo of kati yawo zona zi Bangladesh baba zika of course ne Japan yako eba eri lutalo sirwa ngolo chesimanya America abo boina kukiriza don't risk nokola yo ze Twitter PMA punitive military action kukuba yo destroyers zaabwe kola kiwe watyo nenga tokuba ku mainland moina kwe kubire no mazi bokasuka ku mainland yaabwe obo yise ballistic missile okugenda nawe wuwo ku mainland ate bagenda kuba east coast jezita mama wangawa California baba tebawona je batandikirako ba west coast kuba ye basembereddwa okumpi China je bakuba obo jazira banga wezambuka
zi Japan ziba zigenze kulufiiramu. It is a terrible scenario. Teyetaaga kubaawo kubanga waliwo yangamba beekube osanga ffe abaddugavu tunadda ku top. Kubano bano abasajja bano n'omululu gwe balina nga America bagambye twagala kulwana UPDF egenderawo waawo tubatwale balwane bagende in the wrath of missiles vakubine bye Somalia ebya AK47 neki ziri kuruzi miso ze muba mugenze muguli omuliro fire jukira temumanyi wezi operating muvudde no muri ba AK47 muri ba SMG muri ba PK ze mukwata wakadala asajja bali balina mechanized brigades ezi communicating buli musirikale abaira awuliziganya munne code ze batambulira temukolanga drill nabo amajega fe bagenze gassa kati ojalabayo ababa ku side ya Russia ababa ku side ya America bali ku China aba Zambia zonna China ze taking over bases zao ogenda wulira base yo mu China eyo mu Djibouti erwana ne ya America boss luba lutandise okutana mu Africa eno yonna chance je tuyinza okuba nayo emu misezo zinzo obutatukwatako baba bajjaze kasukirezo zisabyalo baba bajjaze kasukira nkola bwetyo then they would destroy their civilizations nkola bwetyo naye tetukyagalize ekyo I'm not anti-human njagala abantu I love humanity obaba ki kasita baba nga tebayina tabu ya kunyigiriza abantu balala those ones I like them kati such wars sizetaaga tezetaaga kubaawo embeera bwetyo satellite zo n'abajjazi kuba mu bbanga baziwanuleyo kubanga China inezo weapon ezizikuba juzi twalaba n'aba Russia batestinga America to disarm him olukuba guyamuye ng'owanulayo ne satellite ze mu bbanga kasitoma lo zikuba missiles zigendera ku satellite kati abo baba bagenda zikasuka with the blind eye chensinga okutya bakasuka bukas coordinates nga tezigendedde teziri satellite guided akati awo yinzo owulira abakwatibwamu makatse kati awo mu shoot over tewera ekituyamba bali besemberedde tuba tuziraba mu Indo ne Pacific areas ezo Japan yeba mu masekati gazo Hawaii na yeri masekati gazo abo be bayinzo kiwuliramu omusera bayinzo kiwuliramu omusera munkola bwetyo tujja kubanga tuvaayo eyo ndoza tuyiteko mu Butuluki tusooke tugendeko tuyiteko mu Butuluki tugende mu Nigeria tuyiteko mu Turkey oba Butuluki ewa Recep Tayyip Erdogan ekibuga ekikulu bakiyita Ankara ndaba dakika sagala kuzirya nnyo tusigazaayo meka 16 tukoleramu amawanga abiri katuyitemu mu bwangu Turkey emaze okusitula nekola naval exercises endala mu Eastern Mediterranean Sea Defense Ministry emaze okutukanganya era nga drills zino bagenda kwegezaamu paka ku Christmas bajja kwegezaamu paka ku Christmas jukira Turkey Christmas tebajikuza n'aba Greek tebakuza that Christmas the Greeks don't kati bajja bagamba bagenda kukola drills paka ku Lwokutaano kigenda kuba kika mu bitundu awo Defense Ministry netegeeza elements eza Naval Command ziri mu conducting exercises mu bitundu ebyo bya Eastern Mediterranean era ebifaananyi bamaze dobiteekawo ku Defense Ministry videos wano tuziraba ezateekeddwawo nga ziraga ebyombo biri mu kasuka kanon mu nyanja mu mazzi amaato gaabwe wano amaato agawererako ddala 13 egali mu drills ag'eggwanga erya Turkey eno eri butali makambugu n'abamemba ba European Union France Germany baani awamu ne Greece tebakwatagana ne government eya Greek Cypriot betwandisa abantu aba Greek ababeera mu kazinga akayitibwa Cyprus administration yeyo nayo tebakwatagana nayo kati Greece ne Greek Cypriot enkayana yaabwe eri ku
resources za gas ali mu mazzi ge bakayanira mu Eastern Mediterranean Sea eyo yennyini gye bakayanira Turkey gyetadde drill ez'ekinamagye okwegezaamu kuno kuzza oluvannyuma bwe tulaba nga 10 December European Union yalangirira negambe planning kuteeka sanctions ku Turkey olw'okuba nti ekola ebikolwa ebiri illegal ebiri aggressive mu zone eyo. European Union egamba tugenda teeka ku Turkey sanctions. Era ku lwokutaano President Recep Tayyip Erdogan yategeeza Angela Merkel Chancellor wa Germany mu video conference namugamba Turkey eyagala kuba nga ekyusa ejjengo epya n'amawanga ga European Union. Era nayalemerako Erdogan n'agamba nti enkola ya Turkey eri constructive bo bali mu kufunayo gya bugagga ku side ey'amazzi agaabwe. Era n'anenya Greece okubanga n'enjogereziganya teyagala kujja mu njogereziganya bateese ku mmeeza ng'abantu abakulu. Enkwasaganya masekati ga Turkey ne Greece ziri wansi tebakyekubira busimu tebukyaliwo. Njukira mu biseera bya COVID Trump ku Twitter account ye nga bakyawaana wano General Museveni Uganda lwanisiza COVID tebalinayo cases yeetaaga ki mbu abantu babona we twasooka okufunaawo 6 bonna ne babasiibula tibonna bawonye. Trump na complaining ku Twitter account ye mbu I've been trying to reach the dictator of that country Twitter I've been trying to reach to the dictator of that country called Uganda at sharing enough information. Boba kozesa dagala kyokuwona embeera bajigize batya naga but the dictator has not been picking my calls for the last 17 times nga mukubira jeno tibi habulwa azira yazizira nga tazikwata za Trump yazizira nga tazikwata obusimu nga tebekubira kati wano tulaba Greece ne Turkey obusimu tebekubira. Turkey bebayina coastline esinga obuwanvu ku Eastern Mediterranean Sea era nga bawakanya ensalo-salo z'amazzi ze babatera we call them maritime boundary. Greece zegamba nti afe tuyite eri amazzi gaffe mti nammwe era ne government eyaba Greece eri mu Cyprus nayo boundary zaayo Turkey ezigaana egamba gogo n'amazzi gaffe era ngegamba ebyo byonna byeri mukola teyina gwe violatinga. Aba Greece bye baagala ensalo-salo bo ze bateekawo ze violatinga Turkey ne zi violatinga n'aba Turkey abali mu Cyprus oba Cyprus we call them the Turkish Cypriots. Turkey eno esindise amaato mangi mu myezi egiwerako agasima gali mu kudrilinga kufuna gas mu Eastern Mediterranean era nga egamba erina olukusa mu kifo ekyo era ng'abo abatake abali mu North Cyprus nga balina olukusa bagita Turkish Republic of Northern Cyprus. Abakulembeze bano owa mainland Turkey nakatundwa Cyprus eriko party y'aba Turkish mbalina government yaabwe. Greece nayo balina government yaabwe ku Cyprus kaba Turkey n'aba Greece buli omu balina government yaabwe yenjawulo. Kati obukulembeze bw'aba Turkey ku Cyprus obwa Turkish Republic of Northern Cyprus ewamu n'obwa Republic of Turkey abakulembeze abo babadde nga bagamba nti Turkey mainland yeri mu favor ey'okubanga yeresolvinga ebizibu byonna ebiriwo nga bayita mu mateeka ewamu n'okuba n'omukwano ogw'enkwasaganya kuba neighbor okwogerezeganya n'okuteesa be balina okulwaninga ensonga si Greece era yeyina okujja ku table bateese kubanga yeyagala okwewanulira obuzibu ate yeyagala okutwala ku by'olugagga ku nnyanja batayinza kukkiriza Greece malega twala bwe bagalako sheya balina okujja ne bateesa ne gavumenti y'eggwanga asajja baba no waneeno tugenda kuba tuyigira mu ggwanga erya Nigeria nga wetulinda message zamwe mujja zisindika ku simu yaffe mugimanyi eya 077 8 8 8 3
oba 0707 985 tujja kuba nga tuyita eyo tubere nga tukwasaganya. Kasooke tulabe munda ewa Buhari, Muhammadu Buhari General mu ggwanga lye eritiddwa erya Nigeria wali mu Abuja. Amajja wano gakoze air strikes ne gakuba ebimotoka okubadde abatujju mu state eya Borno. Defense headquarters baba air task force abali mu kikwekweto ekiyitibwa Operation Lafia Dore bassa abatujju ba Boko Haram abawerako ne bakuba ebimotoka byabwe kubawanga emundu ziruwanda manda. Mu air strikes amajje ga Nigeria zigakoze mu bitundu ebiyitibwa Ajiri mu Mafa local government area eya Borno. Coordinator akwasaganya ebikwekweto bino ebya Defense Media Operations Major General John Eneche avudde kino n'akitutegeeza mu a statement olwaleero mu kibuga ekya Abuja. Major General Eneche era avuddeyo n'agamba air raids zamaze dda okukolebwa, zimaze okuba nga zikolebwa okuba oluvannyuma lw'okufuna information abatujju abo ababadde batadde ku gamotoka 7 bataddeko zi 14 ayi katusha bazijjawa bano 14 zi 52 caliber zichi agamundu agaga nene wabadde ba attemptinga okuyingira mu Bono okubreaching ebyokwerinda. Era nabana otegeza nti task force eya Air Force yasobodde okudispatchinga package eya Nigerian Air Force ne bata basindise helicopter gunships sindise gunship nkole ey'omulasha gunship okuyingira okuba ba terrorists bano. Era okusinzira ku ye agamba amajje gaabwe gunship zasobodde okukola accurate hits baga motoka gonna 7 ne ba terrorists abasobodde okuba nga kwebali bonna ne babeera nga bamaze okuba neutralizinga, bonna bamaze okuba nga baba neutralizinga mu nkola bwetyo mu ggwanga erya Nigeria. Tujja kuba twekenneenya ensonga endala ezinabaayo eyo mu bitundu ebya Nigeria nga bwe tuli mu kuwunzika. Nkugambye kati katugende saketi tukwase amawanga amalala dakika zisigaddeyo mbale. Ngenda yitako era mu India ewa Narendra Modi, mu India ewa Narendra Modi nsobole okubanga nayo nkwatayo kyenzijjayo then tudde mu messages zammwe. Aba company eyitibwa eya Boeing successfully bamaze okulagazi F-16 zisobola okulandinga ku aircraft carrier ey'amagye g'eggwanga erya India. Omanyi si buli nnyonyi nti egwa ku aircraft carrier, ekika kyeze zigwako ku nnyonyi nazo bazikola nga version ndala okujja okulandingirako. Demonstration zino bazikoze ku facility y'amagye aga America eya Naval Air Station Petcent ku mugga ogwa Maryland USA. Balangiridde bamaze okudemonstratinga F-18 Super Hornet fighter jets zisobola okulandinga ku aircraft carrier ey'abasajja bano abayitibwa aba Yindi. Era nga demonstrations zino zakoleddwa nkugambye ku base facility eri ku Naval Air Station Petcent River mu Maryland USA. Ziraga Super Hornet engeri gye zisobola oku attackinga n'okujja okulandinga ku nnyonyi oba ku aircraft carrier nga zikozesa kye tuyita stop bar kitegeeza short take off but arrested recovery. Kitegeeza ki Grandmaster? Short take off and arrested recovery. Edduka mangu basoka gitolooza mipiira ennyonyi nebanga eri kulwani w'edduka oluvannyuma ne bagikatapuletinga ki bagikasuka nga butida akuuma ku kagikasuka nga butida nesituka ku nnyonyi speed ya mangu nga teetaga kudduka kulwani w'empanvu then ne webejja okulandinga nebeera kye tuyita arrested recovery. Akakakono keesula ne kakwata mu luwayo oluli galvanized olugisikka ne lugisala speed, so ekyo kye tuyita stop bar.
ku maato ago. Short take off but arrested recovery system nga ziraga zisobola okugendako, era kino kika kya FA-18 Hornet okuva ku sky jump zatandise okulaga process abayindiya bano bayinza okwetaaga, era nga wano ayitibwa Ankuli Kanagleka akulembera Indian Fighters Cells Boeing Defense Space and Security. Amaze otegeeza n'agamba okay, stade eno okugikola kibatwalidde emyaka ebiri okuleeta zino zi FA-18 Block 3 Super Hornet. Lwaki bazita Block 3? India eziproducinga ne Boeing ewaayo ati zimaze okulaga nti their superior war fighting capabilities zisobola okusituka ku maato. Technology bamaze ddomu perfectinga kiba no kizibu okugirandingisako n'ogijjako. Ano mapilot abatamiivu eryato oyinza okulyonoona, era nga Navy ya India egenda kuba efunayo helicopter endala 24 ezirandingira ku maato ago eza Lockheed ze tuyita MH-60R multirole helicopters. Zonna tujja batuzekenneenya ku maato ago, era aba Defense Research and Development Organization bali mu kulaga kubanga ennyonyi zino zisobola ogenda ku aircraft carrier yaabwe beetaagako 57 ku deck. Zina kuba ku deck kwe zirandinga okwo ku nnyonyi ku lyato tugiyita deck, zina okuba nga zigendako ku deck. Naye ku perfecting ekyo kye tuyita stopper kye kisinga obuzibu, short take off but arrested recovery, oba kye bayita short take off barrier arrested recovery system bagikozesa launchinga n'okugira ennyonyi ku deck eya aircraft carrier. Era ennyonyi ezo zibeerako ku deck eyo si zino eza bulijjo, zo bazikola nga zina kye tuyita stove short take off and vertical landing, era ne ziba ne kye bayita katoba kye tuyita catapult assisted take off but arrested recovery. Yes, catapulating nga nezikasukanga butida. Katoba catapult assisted take off but arrested recovery. Eyo wire eba galvanized, eyo bagiyita arrestor wires kwina okulandinga arrestor wires. Kati ate we baba bazironkinga okufuna power nga baziddusa emipiira tukiyita wheel torturing, ekyo kye bayita sky jump. Kijetoloza emipiira oluvanyuma kigikasuka mu bbanga ng'esituka nayo n'egenda sky jump. Wekomawo n'esuula akakira akakono ne kakwata mu arrestor wire okubanga egilandingisa enkola eyo. Era aircraft carrier ino okubanga erina high thrust to weight ratio, ennyonyi ezo ze basobola oteekako. Nnyonyi ki ezigwako ezirina kye tuyita stroba, tulina zi Hull jet oba Hull Tejas, ezo za Indian Army, Mikoyan MiG 29K eza Russian Navy, Shenyanga J-15 besinga ku Sukhoi 33 operatingibwa People's Liberation Army ku lyato lyabwe aircraft carrier eyitibwa Liaoning. Sukhoi Su-33 ezava mu Sukhoi 27 ezo zigenda ku Navy ey'Abarasha. Class ki ku craft carrier ezina stroba, tulina ku Genestov ey'Abarasha, that is a steam turbine. Tulina ze bayita Kiev India kati gyerina model y'aba Soviet Union, ne Shandong ne Vikrant from India. Grandmaster messages z'abantu lwaki onona airtime waabwe nga toyagala zisoma. Grandmaster here tell me the Makave tank and the T-72 of Russia which is better on artillery. Amusankala from Chigwengwe. Makava esinga, Makava erimu ezo the top erimu top tanks, Abrams A1 Stravanga Leopards 2 Makava esinga ku T-72 esinga ku yaba Russia. T-72 kati Russia bayina eri upgraded ya T-92 yesobola atokusinga Makava ne T-72 tesobola. Okay, about should we accept to be immunized against corona? They should first try the vaccine. Kubachi
basoke bali trying kuba government officials tujja kulikirizaawo. Ate by the way kati CNN information yagijjeko mu ddwaliro mu Los Angeles bagemye eddagala lya corona ku bantu babadde batadde mu ddwaliro ba patients mu ddakiika 4 nga bamaze obagema ne batandika okwerya. Look out for that report ku CNN. Bagitekako nga breaking news olwamaze ku kitimbe wamu ne story ne bagikatinga short nenge kulaga ku search engine ebaddeyo bwe kasitolu malabu kagenda mu bifaananyi images bajja kulaga batandise okwerumaaluma ne beerya. They turned into vampires. Fetukirize ebyo. Kantu nkuma Sherry Tomato messages from Master George Rwengoma. Hello Aboti. Was a friend of Russia, but why did they let him to get killed? Ani gwaba Gaddafi Russia agamba teriddamu kola nsobi eyo kubanga yali ino ku veto winga kyeyakola nejjayo veto negamba tewagira kyaki kya NATO kulumba Gaddafi. France nejjanga yo. France came as France. Oluvanyuma lw'ennaku 3 NATO